Jenji kwa ya sente zangu. Nze bankutwala kati gwe Masaka nazimba n'ennyumba yange. So bangajja kutuusaako gwe n'owakana n'okuwakana. Omukyalo ono tumusanze mu kaduukulu ka police post y'Ekironde police post esangibwa mu bitundu wali eby'omu Ndeeba era nga poliisi esitaanye naye okumujja mu kaduukulu asobole okubaako ne kyatunnyonnyola ku nsonga zino. Ono bw'abuuziddwa oba ddala ssente zino abadde alina kyazimanyiiko, ono akkiriza nga ssente zino bwe ziri ezize zennyini era nga talaba nsonga lwaki okuzivungisa bye bimu ku bibadde bimukubya emiggo. Kyali yategeezezza poliisi nga ssente zino bwe ziva mu ntuuye ze era ng'alina ebintu bingi by'asobodde okuzikolamu, gamba ng'okuzimba ennyumba mu bitundu eby'e Masaka. Bagambye nti nazo zizo kasozo zino kanziteeke wano anti zigenda teka wano sente zo. Ono wabula atabukidde poliisi n'abalumiriza nga bwe balina ssente z'endala ze babadde bakwese era ono agenze mu maaso n'abalumiriza ng'obwedda bwe bamulikita emigoba nte. Endala ziriwa gokola mulimu zonna zizo bazitutte gokola mulimu ki nesente zawe zonna zewanjigyeko kasa zabaddewo ziriwa nesente zawe zennusu zonna kasa gwazinjigyeko wano mu nsawo n'okulya emmere yawe zalimeka yadde nkiriita gyaddeko mutwalo Atwala police post eno eya Kironde zone atutegeezezza ng'omukyalo ono bw'ajja ottwalibwa mu ddwaliro e Butabika asobole okwekebejjebwa obwongo era singa kizuulibwa nti alina akakyamu ku bwongo poliisi tejja kulonzalooza ejja kumutaalya ebutaala. Ekyo tumanyi waliwo amuwa ssente z'okuzisuubula era yabaadde n'ennyingi ezisingako awo lwakuba azikozesezza emipiira ng'aze kufungisaako ezimuzibayiziza. Ono wabula awadde batuuze banne amagezi okubeera abeegendereza eri abantu nga bano. Abantu ekika kino abayaaye bwe basinga okukozesa ennaku zino kuwaayo ssente enfu oluusi n'okubba amaduuka zi mobile money ebiseera ebibeeramu ssente nga ziwerawerako. Nze Robert Onyango, Emitwe 10 mu Ndeeba. Zinjagala genda